emmotoka ezo zonna z'olaba zigabiddwa olunaku olwaleero, but guess what, baani be baziwadde? Emmotoka ezo ziweereddwa ba cultural leaders baffe oba abakulembeze baffe ab'ennono omwaffe mwe tusibuka. Njogera ku nnono nga Buganda, njogera ku bakulembeze ab'ennono nga Ababunyolo, abakulembeze nga Ababusoga, abakulembeze nga Abatololo ne walala nga bwe ngenda okubeera nga nkumenyera n'okutegeeza. Naye baani abazibawadde? Ministry eya Gender, Labour and Social Development yezikutte n'ezibawa. Obadde omanyi ani akulira ministry eno? Omanyi ani permanent secretary waabwe? Awo mbadde omanyi commissioner waabwe n'ebirala ebiringa ng'ebyo. Nkutte peni eno n'olupapula okukolera mu just simple calculations. Saagala ministry ya Gender, Labour and Social Development olwaleero egambe nti njirabye mukamwa. Nenjagadde embalirire munna Uganda ono akwata ensimbi ez'omuwi w'omusolo n'azisasula nga zirina kye zirina okuimprovinga mbulamu bwe obw'omuntu ng'owa bulijjo, ate nga zirina kye zisobola okwongera mu development y'eggwanga Uganda n'ekikula eky'abantu singa tuba tukutte ssente zino ne zigenda mu nsako ya ministry eno ey'ekikula ky'abantu n'embeera zaabwe. Now, emmotoka ezibaweereddwa zisukka 20. Naye buli mmotoka njibalidde ekitone nnyo millions za ssente 4. Ngambye buli mmotoka gy'olabaawo ekitone nnyo tugibalire millions za ssente 4. Tukole calculations eziri simple and then tutegeere eggwanga wadi eriraga livudde luddawa, and even now tuli luddawa. Tugende mu present, tugende mu past, and even ebeera ki present, past ne future. Tulabe wa we tuyimiridde ng'eggwanga Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Alhaji Idi Binywera Alkadiri omusomi w'edduwa ez'obuwanguzi, duwe eziyambibwako ngo ofukamidde ku kyoto ekyo ky'olabaawo ekiyitibwa kanoonya, ekikunoonyeza obuwanguzi, ekikunoonyeza amaanyi, ekikunoonyeza okufuna, ekikunoonyeza emirembe mu duniya. N'oba nga oli bweru w'eggwanga passport zo zakyankalana buli kimu kyonna ne visa, ekyoto ekyo kye neeyambisa ne nteekako ne empeke z'ebinyeebwa ezo ne nzisimba ku lusuku. Ekinyeebwa kibwe kimala okumera n'ekijanjaalo ekyo, Allahumma ghafiri wallahi yarzuquna salatu wassalamu oba maze tuka ku buwanguzi. Amanya geego Alhaji Idi Binywera omusomi w'edduwa ey'obuwanguzi ey'ekibala, okuli n'ekyoto ekyo kiyitibwa kanoonya eky'obuwanguzi ekikunoonyeza emmaali ey'emikisa era ey'emirembe. Ennamba yange eri 0703546931 ne ku WhatsApp kweri 0703546931. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Alhaji Idi Binywera omusomi w'edduwa ez'obuwanguzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Viki omukutu nsinzidde buterevu ku Viki exclusive. Josinzidde okubeera ng'otulaba gwe nnyabo oba ssebo, nkubuuzaako n'enkwebaza gyonna gy'otusizaako engalo olunaku olwaleero. Olunaku ddwo ludduse era nga n'omwaka tugutwaliriza financial year twagiyingiramu dda, era kaakati gwe abadde akyalowooza plan z'okutandika entandike ntwala omukisa okutegeeza nti mu kaseera kano wali badde ofundikira nfundikire, kubanga omwaka gwo gubanga gudduka guggalawo, olina okuba nga ate oteekerateekera omupya okugenda maaso n'okuggulawo. Video nkusaba osooka ogiweeka like kijambeko okudduka ku misinde gy'amaanyi, information etuuke kwayagala ogiraba okwosaako n'okugiwuliriza mukadde. Ntukusaba mutongole twegatteko ng'osubscribinga ku mukutu ofunenga latest updates ne latest information. Waliwo ebintu ebimu by'otunuulira mu ggwanga lyo amaziga ne gakuyitamu. Waliwo ebintu ebimu by'otunuulira nga munnansi agguddwa ku bwongo n'olaba nga kikuluma nnyo bw'otaggula ate bwongo bw'abantu balala. Era mulimu ebintu ebimu by'otunuulira nga munnansi, nga munna-Uganda oba munna-Kenya yonna gy'osinzira okubeera nga owangaalira ng'oli citizen wa ggwanga eryo. N'ogamba nti naye abantu bano abatukulembera baali badde atleast basooka ne batwebuuzaako before nga tebannaba kubanga abaprovidinga services gye tuli nga ffe bannansi ba stakeholders ku ggwanga lyaffe. Ntunuulidde ministry ey'ekikula ky'abantu olwaleero, njogera ku nnaku z'omwezi zino 16 olunaku olwokusatu, egabye emmotoka ezisukkira ddala 30. In fact zisukka 20, either ziwera 3 oba obutawera 30. Emmotoka zino mubaddemu Land Cruiser 225 model,
naye ng'emmotoka zino mpya kaveera 0 mileage, ekitegeeza nti emmoroka za bbeeyi buwanana. Emmotoka 225 kabeere 224 nga emmodo yaayo Land Cruiser ng'ogiguze mu bibanda, toguze 0 mileage, oguze zaakolako dda ne bazimportinga ne bazireeta mu Uganda ng'emmotoka empya, osobola ogigula wakati wa $4 $5. In fact zitandikira ku 350 kuddako ko waggulu. Mulimu n'ez'ebibiri, n'ezo z'emyaka giri egikoze eki egiyiseeko 2012 2014 2015. Ne kati twogere ku mmotoka eziri mu mode empya gavumenti zeegula kaveera. Buli mmotoka tugibalire $4 buli mmotoka bweba egula $4 nga waliwo yatugamba nti asobola okutuzimbira eddwaliro ku kawumbi ka ssente katya, ku kawumbi ka ssente kamu. Ate ng'eddwaliro eryo lirimu buli ekyuma ekikola ki ekyetaagisa omuntu wa wansi okusobola okuba ng'afunira ddala obujjanjabi obukola ki obusookebwako, nadda ewaka n'apatikana, then bw'aba ayagala okufuna obujjanjabi obumalirayo ddala ne yeenoonyeza akasente naye nga atiisi afunye obujjanjabi obukola ki obusookebwako. Oli yatugamba nti ku biliyoni namba yazimba ki? Yazimba eddwaliro. Eddwaliro eryo yalizimba ku Gayaza Road kweriri, naye yatugamba nti ye yeewuunya eggwanga okuba nti lisobola okuba nga lirakinga ebyobulamu naye nga tekikwetaagisa kubeera na butitimbe bwa ssente okutandikawo eddwaliro limu mu kukawumbi kamu ne liggwa nga equipments zonna mweziri. Ne tutunuulira eddwaliro ery'erubowa eryagaana okuggwa wakati w'emyaka 3-4 ng'eddwaliro ligaanye okusituka, eddwaliro ligaanye okuggwa, ate ng'eddwaliro likukumbi obutitimbe n'obutitimbe bwa ssente. Njagala otunuulire wa gye tulaga gwe munnayuganda bw'oba ng'ogoberera kituufu ebigenda maaso mu nsi yo. Tubaze emmotoka 2, in fact ne bwe tuba tugasse emmotoka 3 nga zikola biliyoni 1 n'ezigwamu, nsuubira buli institution oba this cultural institution oba cultural region emu esobola okuba ng'efunye facility ez'ebya health, facility eyo nga emalira ddala region eyo. For example, mu Buganda muno singa bakwata ssente ezaaguze emmotoka 3 ne baba nga bazikozeemu eddwaliro limu ne balituteera e Mengo, nga si Mengo Hospital ey'okusasulira obutitimbe bwa ssente, naye nga batukoledde Mengo Hospital eya ssente zino Ministry of Gender, Labour and Social Development ssente zeetodde mu kifo ky'okuwa ba cultural leaders, even ba cultural leaders ngenda bakunnyonnyola bategere be baani. Ne batukwatirayo eddwaliro eddala limu ne balituteera mu Busoga region, ne batukwatira eddwaliro eddala ne balituteera mu Ankole region, ne batukwatira eddwaliro eddala. In fact ne bwe balituwadde mu nteekateeka ya bajeti yaabwe gye baguzeemu emmotoka ne batuwa amalwaliro mu region zezi mu financial year ey'omulundi guno. Then ne bagamba ne mu financial year y'omwaka ogujja bakole kyekimu bawe regions ezitaafuna endala mmeka, endala 4 baziwa amalwaliro. Mulowooza Uganda twali badde tukaaba amalwaliro? Mulowooza Uganda twali badde tuli bubi nnyo mu byobulamu? Olwaleero eddwaliro Mulago Hospital main referral, it is the main hospital y'eggwanga Uganda gye tulina. Olwaleero omulwadde w'omutwala n'akufaako ng'olaba. Natunulidde omwana Agatha mukyala wa Tom D eyakamala okuziika nnyina, yanyumiza story eraga nti politics ne bw'oba omudduse, politics akunona n'akukammula n'akukwata then n'omutuulamu ate then n'omwevuma. Juzi bajja omwana mu ambulance ngamulinyisa boda. Wano we tusanga taxi Kigege ebadde evuga Salama Kibuye Munyonyo, omuntu omu najja n'akola eddwaliro liri ku substandard lya buseere n'akwata Kigege ye ebadde evuga Salama Munyonyo Kibuye
n'agijjamu emito n'agyokeramu akatanda n'atugamba nti that is the ambulance gy'alina. Naye nga ambulance eyo bw'enaatuuka okuvuga omuntu okumutwala katugeze mu Nakasero hospital ng'eddwaliro ly'ezzana liremereddwa, ambulance eno egenda kuba tesobola kudduka misinde gya ambulance gye yalisobodde kudduka olw'obufu bweriko n'obutafuna service n'okubeera nti emmotoka nkadde okubeera nga tesobola kubalirwa mu grades za ambulance. Naye nga tugamba tulina ki ambulance ku ddwaliro. Wano wogenda okusanga omubaka aveeyo okwegwanyiza ekifo ekimu ajje drone ye ebadde evuga Kampala Mbale highway agifuule ambulance at that very moment ateekeko ebipande bye nga tekuliiko ekyali badde kiraga nti ambulance just ataddeko kigambo ambulance na kigombe waggulu. Naye nga bw'oyingira mu mmotoka eyo, emmotoka eyo tosobola gigradingira mu ambulances. Kati traditional leaders cultural leaders olwaleero babakwatidde emmotoka ezo ne bazibawa mu ministry eya gender ey'ekikula ky'abantu. Mu ssente ze yayisa ssente olwaleero nga ssente zeyisizza mulina okubaamu budget y'aba cultural leaders okufuna ensimbi. Nonti kukulaakulanya nsi yaabwe, nonti okukulaakulanya regions zaabwe, but okubagulira emmotoka mbuzi basobozese okutambula okutalaaga okutuuka ku bantu baabwe emirimu gya institutions zino gikole ki gigende mu maaso. Cultural leader omu kankuwa example nga wano mu Buganda ye Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi omwana wa Muteesa. Ssaabasajja olwaleero ayina emmotoka ezimutambuza era ayina emmotoka mwatambulira. Buganda institution ye namba erina ssente mu gavumenti yaayo ezisobola okwegulira ki okwegulira emmotoka. N'ebiseera ebisinga institutions zino eza cultures endala bwe zizze zikola ki bwe zizze zikola nti ojja kusanga omukama nga naye institution ye eyeeyo esobola omufacilitatinga bulungi nnyo. Ojja kusanga Buganda ayimini Busoga tuyinayo Kyabazinga nga basobolera ddala abantu beeyo contributinga mu governments zaabwe ne batambuliza ddala bulungi nnyo institutions zaabwe. Sigamba nti bagwana kufuna, ekyamazima bagwana okukola ki okufuna. Naye mu ba leaders be bawadde ojja kusanga nga mulimu n'aba wano wansi va ku Ssaabasajja nga Ssaabasajja because mubaweereddwa olwaleero temubadde mwani temubadde kabaka. Va ku Katikkiro nga Katikkiro mubaweereddwa olwaleero temubadde mwani temubaddeemu Katikkiro. Katandikira wansi awo okudda wansi. Regions zonna nno wabaddewo emmotoka double cabin egula wakati wa ssente kumpi ezimu eziguze kuba buli mu maaso ga Land Cruiser wabaddewo double cabin Hilux. Buli mu maaso g'emmotoka endi yeswaga waliwo enkozi y'emirimu, endi yeswaga waliwo enkozi y'emirimu. Akulira Ministry of Gender, Labour and Social Development, Cabinet Minister, bamwita Betty Among Akena. Ye mukyala Cabinet Minister wa Gender, Labour and Social Development. Permanent Secretary we ye Agre David Kiwinge. Amaze emyaka 25 ku kifo kino nga ye Permanent Secretary wa Ministry eya Labour, Gender and Social Development. Eyali badde Commissioner wa Ministry eno ye mukyala Juliana Naumo nga ye mukyala akolanga Commissioner mu kitongole kino. Abakulu bano mbadde just mbuuza institutions zino ze muwadde emmotoka zino muzibawadde kunoonyeza gavumenti ya Mwami Museveni Kalulu oba muzibawadde mu butuufu bwa kwagala kutuusa biweereza bwabwe wansi?
personally wano ndabawo okunoonya obululu ate ng'ebitongole tebiteekeddwa kunoonyeza gavumenti bululu. Biteekeddwa kukola bintu biweesa gavumenti bululu so si kunoonyeza ki gavumenti bululu. Ekitongole ng'ekikola ku nsonga ku kikula ky'abantu temwali badde ate mu kaweefube wa kunoonyeza gavumenti bululu. Mwali badde mukola bukozi mirimo egiweesa gavumenti yammwe obululu. Cultural leaders be mukutte emmotoka zino ez'ebbeeyi ku butitimbe n'obutitimbe bw'omunnansi bwawa wansi ku musolo. Mubabawadde just because mwagala bakulembeze bano basirike. Ebibadde binyigiriza abantu babirabe bulabi because bali mu mmotoka ez'ebbeeyi bajooga. And I hope mubaweereddeko ne kadi z'amafuta. Oyimirira ku pump ey'amafuta mu kamotoka ko ka Vitiz, ka Primo, ka Rakitiz, ka Nuwa, ka Rumioniko ku pump side eya kono nga gwe kwoyimiridde n'otunuulira omusajja ku pump side eya ddyo ng'ajjidde mu mmotoka V8 Land Cruiser, ajjidde mu Hilux number plate mpya buli kimu ekirina n'akwata kaadi. Gwe ng'oli kuteekamu amafuta ga mitwalo egi mu mmotoka eya sisi 10,000. In fact sisi 13,500 ku 10,000 kwafa abanaku ze tusobole okwaffordinga. Naye nga n'amafuta oli kufiweringa mu mitwalo egi ebiri ku mitwalo 5 omusajja n'akwata kaadi ne bagamba nti mpaka nga pampu ekyuma kikonye. Eyebeera full tanka. Ne bateekamu amafuta ate n'afulumayo ne mu mmotoka ne bayita n'abalala ku pampu ne bajja ne banyeenya emmotoka nti amafuta bongere okutopinga kubanga agenda kuvuga. Naye mukama abakulu abateekerateekera eggwanga lino mwami Kasaija Matiya owa economy ya tubadde tusaba sente ze muteeka mu nsawo za institutions z'eggwanga mufube okuzirondoola. And even bano be mutera sente mu nsawo z'eggwanga before nga tebannakozesa sente zino let them first consult. Baconsulting eri abantu ba stakeholders. Ekiretedde eggwanga lyaffe okubanga buli kadde lyongera kuteeka wansi kigere kyalyo mu bisooto is because bwe mukwata sente ze mumaze okubalirira ne muziwa institutions zino ate temukkiriza institutions zino nga tezinnaba kukola kusooka kuteekesa kwebuuza ku biki bye zigenda okusooka okukola nti mwe mufa bufi kimu bafiirinze up budget gye twabawa bakoze ekisoboka okulaba nga budget gye twabawa ebamaze oba bali kusaba complaining the next budget financial year tubongeze zirize twabawa bazisaasaanya batya. Nina ekirala ekinnumya omutwe ndaba President Museveni ku PDM tuwaze zaaliko agaba sente milioni 10 milioni 5. Sente zino ziva mu nsawo ya president nga president oba mu nsawo ya bannange ndaba milioni 5 milioni 10 mwe mbagulidde ente 2 babawe milioni 5 awo hard cash. Sente zino zivaawa mu kitavu kya ggwanga mu kitavu kya state. Kyase mbuuzizaayo bubuuza temugamba nti ningirize ebifa mu nsawo y'omukulu. Nze mbuuziza bubuuza. But even as a Ugandan neetaaga okumanya. Even ne bwe seebuzaabuza mbuuziza bubuuza. Kale nga nze Munnayuganda nange njagala mmanye. Such that bwe mba nsaba muzeeyi nga musanze waliwo watadde olukuŋŋaana lwa PDM nsabe nga mmanyi nsaba ate zange za muyiwa musolo z'empaayo oba nsabe nga mmanyi nti ku luno nkuba muzeeyi Luseke nange ndya ku nsimbi ye. Otherwise ndya kusaba nga mmanyi nkuba muzeeyi Luseke kumba ate neesimba Luseke ku nsimbi y'omuyiwa omusolo gye tutoola. Kati mututangaazeemu awo ensonga eyo egende maaso n'okuba nti ekola ki esobole okuba nga etegeerekeka era ng'emanyikibwa. Sente eziguze emmotoka zino zibadde zisobolera ddala olwaleero nga
ebintu ebiyitibwa educational health sector bifu mu ggwanga Uganda. Tosobola kuŋŋamba nti ogulira ba cultural leaders emmotoka ey'obukadde 5 nga waliwo essomero eryetaaga okuzimbibwa okuwa ebizimbe just class abaana bakya mubadde mukimanyi nti mu Uganda mulimu abaana abakyasomera wansi w'emiti aga Katonda ali mu ggulu. Mukimanyiko nti waliyo abaana mu districts ezimu nga bakyasomera wansi w'emiti ng'era enkuba bw'ebejja bagenda ne beggalira mu kibiina kimu ekiriwo eyali badde nga staff room ate nga n'ekibiina kiri ku mpagi. Do you know that there are some schools olwaliro mu ggwanga Uganda nga ebizimbe byabyo bakyatuma abaana empagi ez'okuwagika ensonda za classroom mwe basomera? Oba temubimanyi? Tubajjukize nti olwaleero mu education system yaffe ey'olwaleero sekita eyo ekyalina abaana abakyasomera wansi w'emiti nga bakyakozesa plywood nga blackboards. Plywood eyogumu ekitundu piece nga bakyagikozesa nga blackboard. Era mubadde mumanyi nti essente ezigula emmotoka emu zisobolera ddala okuzimba essomero lya primary ku mutendera gwa gavumenti nga buli mwana asomera mu ssomero eryo ayina entebe kwatudde yiye. Essomero kantubabalire kale okuzimba ekizimbe ky'essomero nga classroom emu etuuza abaana 100. Nkimanya amasomero ga gavumenti tegaweza abaana 100 mu kirasi emu. Naye kale tubalenga kirasi emu etuuza abaana 100. Kuba kati tewakyali muzadde ayagala kusomeseza mwana we mu government school naddala ku mutendera guno ogw'owansi because of abasomesa abatawa services zimala eri abaana n'abasomesa okubulwa omusaala ogubamala okuba abamativu okusomesa abaana. Kati tubale nti buli kirasi etulamu abaana 100 okuva ku primary 1 mpaka ku primary 7. Kitegeeza twetaaga ebibiina bimeka? Ebibiina 7. 7 classrooms. Bwe tuba tukutte buli kibiina ekituulamu abaana 100 tugenda kukizimbisa obukadde 3. Ngambye bukadde 3 naye nga tewali classroom gy'ogenda kuzimba etulamu abantu 100 ng'emalawo obukadde bumeka? Obukadde 3 mu byalo. Kubanga buli bloka mu byalo gyagisanga egula nusu 115 oluusi n'ekinaana nga bloka ze sente zeekola ki? Zeegula. Kakati classroom emu bw'eba etutte millions 3. Millions 3 times 7. Abasoma mathematics mu nnyambeko ziba sente mekaawo? Ze millions nga meka? Kale ne tugamba ziwedde n'okukola buli kimu millions 2. Classroom 7. Millions 2. Ne musima ne toye etamalawo obukadde 5. Kyokka emmotoka ze mubawa mwe mugenda n'okuba nga mukola service. Emmotoka buli budde ogenda kuba ogikola service. Emmotoka ze mubawa tebasobola zigulira mafuta. That's why nsose ne mbuuza nti mubaweerako kaadi. Kubanga omuntu ali ku level ey'omuluka cultural leader asobola okugulira V8 oba Land Cruiser ne 2025 model eyasise 3500 amafuta nga ne Firuda eyo 2000 agiparking olumu n'alinnya boda nga ne cavities mulimu lwe kamulemerera kwolo n'akubira ow'omutuba amuyambeyo emitwalo 5 amugulira amafuta. Kakati gwe omukwatidde ekimotoka ki V8 V6 okimuwadde nga n'amafuta tasobola kugaafodinga ago g'omuwadde kugiparkinga mpozi ne lwafunye emikolo ne beesonda emmotoka zezo zetulengera mikolo ne tuwoza omukolo bwe gutyo guliko emmotoka ez'ebbeeyi zaawa naye nga kubona tekuli amanyi bbeeyi ya mmotoka gy'avuga baba wampe. Kati bwe tubanga tubaze essomero limu lisobola okuconstructingibwa ku millions 2 erya primary mu byalo ebyo, kale ne bwe tugamba twongereko millions zino endala 2 tuziteeke ku budget y'abasomesa oba tuzizze mu ministry eya education ekulirwa Kataha Museveni nti zitopingibwa up ku musaala gw'abasomesa. Mulowooza twalibadde ne education sector ng'efaanana etya? Ibrahim Traore, president wa Burkina Faso,
myaka 37 yali badde akopebwako nnyo abakulembeze abaludde mu buyinza. Abagala okujja but abaluddewa mu buyinza because abagala okujja balina strategic plans zaabwe nnungi, naye bano abali mu buyinza bo bakyatambulira ku analogo plans zaabwe ze baakuba ku lupapula nga tebamanyi nti you can even print those plans n'ozissa ku lupapula nga zirabika bulungi inki nga tasiimuuse. Naye eggwanga balira balisebengerera likkirira liggwawo. Babawadde ssente babazibye emimwa. Mbuulira omuntu gwowadde emmotoka eyo ey'emiliyoni 4 ku miliyoni 5 bwana akukubira enduulu nti essomero lye anno mbadde nvuga mpita ayita wali naye essomero lya primary erya CU Gundi teriina bizimbe, nasanze abaana basomera wansi wa miti. Mbuulira ku bano be bawadde emmotoka oba kuliko omuntu n'omwana abikkula omumwa gwe okusobola okwogera ebikyamu ebigenda maaso mu constituency ye, ebikyamu ebigenda maaso mu region ye, oba ebikyamu ebigenda maaso ku kyalo kye. Mbuulira oba mazima ddala ku bano be bawadde emmoroka zino kuliko omuntu n'omwana avaayo okwogera. Okwogera ebingi si kwe kumanya. Nga maliriza, bano bonna bali mu campaigns za byabufuzi mu kiseera kino, and I'm sure nti bagezaako kusirisa mimwa gy'abasobola okwogerera abatasobola kwogera, and even they are trying to silence. Ekyo kankireke. Anyway, all in all, abakulu emmoroka bazibawadde era bagenda bayitako nga bavulumula kapiata kaveera 0 mileage. 0 mileage. Bakweyagala kebazaale. Olaba ogula VTs n'ozaala ku muluka. Kati ate bakuwadde V8. Ekuba indicator ziringanga ezisaba oluzaalo. Ng'ogamba tozaale n'essaza olizaalemu. So waliwo emmotoka ezitakwana, waliwo n'emmotoka ekwana ng'omukazi oyimirira n'otamugamba kintu kyonna n'atuula amagulu nassa ku dashboard. Kakati ban byebyo sigenda kusukkako wano. Thank you so much, Minister of Gender, Labour and Social Development, and thank you so much our cultural leaders for this achievement. Jemutuseeko. Indeed, it's a milestone. Ate tubagambe. Terina kya bagamba. It's a very big milestone eri abakulembeze baffe, and it's a well established plan eri this ministry. Mwebale nnyo mwebalire ddala mukyala Betty Among Akena, cabinet minister. Katusuubire nti gwe toli minister wa Museveni. Kubanga ba minister bagezaako nnyo tulaga nti bo ba minister ba Museveni. Being elected by the president doesn't mean that you must serve president. Eyo yenjawulo ekyabalemye okutegeera abantu mmwe. Okigamba baawa n'okigamba mwenna. Being elected by CEO of the company doesn't mean that you must be doing only goods for the CEO. You must be doing good for the company. Uganda wajijja muddi. Uganda nakasenge nakubiri nakatonyo okuva ewaffe Masaka. Uganda muntu yokuliko gwanga ki? Oli munaki? Waliwo afuga n'afugwa afuga. Mubeere bulungi mweraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Alhaji Idi Binywera Alkadiri omusomi weddwa ez'obuwanguzi duwe eziyambibwako ngo ofukamidde ku kyoto ekyo kyolabaawo ekiyitibwa kanoonya ekikunoonyeza obuwanguzi, ekikunoonyeza amaanyi, ekikunoonyeza okufuna, ekikunoonyeza emirembe mu dunia. N'oba nga oli bweru wa ggwanga passport zo zakyankalana buli kimu kyonna ne visa, ekyoto ekyo kye neeyambisa ne nteekako ne empeke z'ebinyeebwa ezo ne nzisimba ku lusuku. Ekinyeebwa kibwe kimala okumera n'ekijanjaalo ekyo, Allahumma ghafir wallahi yarzuqna salatu wassalamu oba mazottuka ku buwanguzi
ez'obuwanguzi. Amannya geego Alhaji Idi Binywera, omusomi w'eddwa ey'obuwanguzi ey'ekibala. Okuli n'ekyoto ekyo kiyitibwa Kanoonya eky'obuwanguzi ekikunoonyeza emmaali ey'emikisa era ey'emirembe. Ennamba yange eri 0703 54 69 31 ne ku WhatsApp kweri 0703 54 69 31. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amannya Alhaji Idi Binywera, omusomi w'eddwa ez'obuwanguzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.